Aolwatuka. Oh, once upon a time. Akagero kengendo kunyumizo lwaleero kakwata ku Kasooli. Kasooli erinya livaawo nti Kasooli. Munnange waliwo ab'emikwano ababiri bali batambula. Ne bajja basanga Kasooli ku ttale. Kaakati Kasooli oyo nga buli omu amweyagaliza amwegwanyiza. Kaakati awo olutalo ne lutandika. Kasooli wange naye nga ebiseera ebyo tebamanyi nti ye Kasooli. Nibatandika okulwana, kyange. Munnange omu ku w'omukwano n'atta munne mu butanwa nga tagenderedde n'amutta n'amukuba ejjinja ku mutwe n'afa. Kumbi abantu babadde babawulira nti nga balwana baali bawulira ensiita n'abantu abantu ne beesolowuza amusse. Kati oli omusajja omu n'amugamba tula wansi n'ekintu kyekyo nga tebakimanyi nti ebiseera ebyo yali Kasooli. Kakati abantu bajja nga beesolozezza abantu nabalanga okugamba oyo ye Kasooli oyo ye Kasooli nti oyo ya Sooli. Munnange erinnya ne liviiramu awo nti oyo ye Kasooli oyo ye Kasooli Kasooli era erinnya ne likwatira ddala era okuva n'olwo Kasooli n'afuna erinnya nti ye Kasooli. Nange awo we nalabira.